nyina muzala ya mugamba singa nkusoso okufa baganda bwe bali kuganya okunziika kitegeeza ne mama wa mwakimanyi omwana we mwali temumwagala omukazi yabikaaba muddeyo mu video mulabe. Thank you Besa, thank you Mariam. Muddeyo mu videos mulabe omukazi yabikaaba n'agamba omwana we mbakusooka kufa tebali kukkiriza kunziika naye juniors njagala okugumya fe bakaguja abakusookayo mu bwamulekwa abaala balabedda tubaddewo nkugambye fe batwegana tuli balonga n'ekinuso ekikumi ekifuna nga tebakikuwadde you can't twakula twakula omanyi kye twasooka okukola kutereeza kijja kikati wano wenziikibwa ne bwogulawo emitwalo ataano nga wowo bakwebaseewo oli mulenzi you can go and have your kids oyina maama wo teweesiba nnyo ku bantu ate beegendereza abantu bajja kuwa n'obutwabo obukyayi bwe bakuliko kuba ntunuulidde omuwala yena alinga ekyangu ekiganda yeepise ate naye afubutuseeyo mu nsonga tutwalaganya bano basenga baabwe ate naye yeeteka waka agwa mumbi bana abantu tebakwagala junior ne maama wo ne maama wakimanye tebamwagala ate omusajja taata wamwe yayagala nnyo maama wamwe yabyogeranga kati obujja buluma omukazi owa saidi eri which is so understandable n'abaana be bawuliranga abaalekebwa ebweru bagenda bakolako olutalo.